Omanyi mwana muwala Martha kyatukoze nze omwana simanyi na kumanya abantu beebuuza lwaki ne byayimba bitunda Martha Mukisa tebamanyi ne lwaki ne byayimba bitunda naye bino bye bireetera okutunda wabula ow'ekinaana amaanyi gamubuze nze mutukiikiridde emyaka ekinaana leero singa tekibadde bwe kityo olunaku badde ogenda luyitamu otya n'ebyokulya Mukama Katonda badde ninayo ebinyeebwa byange nga ninayo ne lumonde wange era baŋŋambye nti mulindwa abayita ate eri omuwala ono oyinza mugamba ki Martha Mukisa oyo omuwala bannange anoonye n'omusajja afumbirwe soko gy'olabe bagamba mbu abayimbi tebagala funa basajja baba bakadde ono akakole ono akole ekyenjawulo akyuse ate mama agamba labira ddala nze mama si bw'ogambye bwe ŋŋambye ono mayeze oyagala mwanvu nganze omugogofu sembya no baba sikusinga ko omwana n'okubeera nga ngasinga ku munne tubalansinga twesa ate siko muwanvu ko nesonko oyo gwolaba alimu ebirungi alimu ebibala gweno ddaawo oda maama onosobola yagala abakyala bagundi b'obuduukaduuka wa boda ku myaka 21 Martha Mukisa omutima ogujjawo ovayo oyamba abakyala abakusinga emyaka bamaama wo n'abaana abato well omutima guno sijja kugamba nti nooba nti gulina nnyo nti nze ndi mutuukirivu nnyo nedda kuvira ddala ewaka paka ku kisaawe kati nno mwanattu tuddemu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 7 9 7 29 oba noti 7 8 29 52 155. nze Sonko Muhammad omukutu gutandika osiro kubanga tukuweereza naku z'omwezi 31 lunaku lwa Easter side yaffe eri bannaffe abalala nga bwolaba mu bifaananyi bino we tugenda maaso twegatiddwako omuyimbi Martha Mukisa oluvannyuma lw'okuba nti abadde alaba emboozi ze tubadde tukola yancontactinze n'aŋŋamba Sonko tufuneyoko abantu abali mu bwetaavu bw'ebyokulya abaweranga 105 tujje tubeera ate nga tubawa ebyokulya so olunaku olwaleero bye bigere bino tuli kireka waneeno tulina abakyala abasukka 115 betuleetedde emmere lunch enfumbe kosa n'emmere enkalu nga bwogenda mu maaso kubanga olaba mu bifaananyi so olugendo lwaffe lutambudde bweruti naye nalyeetaaze okuba nga nsemberako oko waali kati nnyo mubuuzeko ekibuuzo kimu bibiri then ate oluvannyuma tubeere nga tubalekerayo ebifaananyi emboozi nga bwetambudde laavu ebadde y'amaanyi nnyo nnyini ddala nga bwogenda maaso kubanga olaba omuntu omu akantu kayinza kuba katono ku sayidi yo naye atayinza okusanyuka kinene kkiriza obagaana abangi olunaku olwaleero babadde bagenda kubeera nga ate tebafunye lunch efaanaganako ng'eyaleero kulya ku ttooke omuceere ennyama okutwala ate ne ku mmere enkalu ewaka naye essanyu libadde lingi nnyo nga twegatiddwako omukwano gwaffe Sojje mu Rashidi w'ekiroto mission eyatuyambye kulaba nga tuyita abakyala bavudde mu bitundu nga Kasokoso, Kiganda, Kireka, Banda okwetoloola we watyo abamu bakyala bannamwandu abalala abakyala bakulu myaka tulinako abantu abamu abaasendebwa we baali basula emabegako gye buvuddeko era nga nabo batwegaseko nako olwaleero okulaba nga ate bafunye ku byokulya nina muganda wange nnyo Sojje mu Rashidi nyagala mbeere nga ate mubuuzako ekigambo just kitono nnyo Sojje obulamu buli butya obulamu kiriya otuyitidde abakyala nako olwaleero owulira otya okuba ng'oyisa abakyala omanyi mwana muwala Martha kyatukoze nze omwana simanyi na kumanya abantu beebuuza lwaki ne byayimba bitunda Martha Mukisa tebamanyi ne lwaki ne byayimba bitunda naye bino bye bireetera okutunda kubanga omuntu okukwata n'oddiza ku bantu kikulu nnyo omuntu yenna akwata naawa omuntu kyabadde tasuubira bannange kikulu nnyo era emyoyo gyasanyusizza emyoyo gyasomesezza ekigambo kuwa mingi waliwo oli oyo nga badde alaba olunaku lwamufundiridde dda naye ekyokulya tamanyi wagenda ku kijjo olwaleero akifunye nga kivudde mwani
nga kiyitidde mu Martha Mukisa. So kirungi nnyo baganda bange mwenna abalaba abaliko bannange mugende mu maaso n'okuyamba. We cannot help everyone but everyone can help someone. Kyekyo nnyini. Kale nina maama alisale. Maama obulamu buli butya? Bulungi. Owulira otya leero okuba nti waliwo akatini kogabanye nako? Kaakano era nsanyuse nnyo naye omwana oyo omulindwa oyo. Ono. Oyo omulindwa oyo. Mukama amwekyasinga okwagala kubanga nze nvudde wala ne mulindwa ebangambye nti mulindwa. Wabula ow'ekinaana amaanyi gamubuze nze mutukiikiridde. Emyaka ekinaana. Leero singa tekibadde bwe kityo olunaku obadde ogenda luyitamu otya n'ebyokulya? Mukama Katonda badde ninayo ebinyeebwa byange nga ninawo ne lumonde wange era ebangambye nti mulindwa abayita. Ate eri omuwala ono oyinza mugamba ki? Martha Mukisa. Oyo omuwala bannange anoonye n'omusajja afumbirwe. Soko gy'olabe. Soko ndi waneeno nagamba tugire soko gy'olabe. Maama ina kyagamba andabye Sonko nagamba Sonko lwaki togira mama sibo ogambe. Wengereko wano Martha. Sigamanga ffe banyuko tutulabe engalo. Bagamba mbu abayimbi tebagala funa basajja baba bakadde. Ono akakole ono akole kyenjawulo. Achuse. Ate mama agamba labira ddala nze mama sibo ogambe. Bwe ngambye ono. Mayeze. Oyagala mwanvu nganze omugogofu. Sembya no baba sikusinga ko bwa. Omwana okubeera nga munene. Ngasinga ku munene. Tu balance nga tuwesa. Ate siko muwanvu ko ne Sonko. Sonko yo gola balimu ebirungi. Alimu ebibala. Gweno dawo. Yesu ya. Mama. Ababoda twazaache. Ne soko je jango otubulire. By the way Martha Mukisa. Ono soka yagaja abakyaala bagundi basi. Bobuduka wa boda. Aboda bannange. Twazza gwati. Martha Mukisa wan contact nze netulabe ntufuna y'abakyala so ne contact ya muganda wange mulindwa abakyala bawano bazze. Omutima guno guvoyengereko wano kati nnyo guvaawa ku myaka 2 mwogu mujjo ko kuba nsoolo okubanga owaaba. Ndi muto mama. Aine ate nno mwongedde mugumu aina 2. Ku myaka 2 mwogu Martha Mukisa omutima ogujjawo yo yamba abakyala abakusinga emyaka maama wo n'abaana abato. Well, omutima guno sijja kugamba nti noba nti ngulina nnyo nti nze ndi mutuukirivu nnyo nedda naye ndozo olusi kiba kuyitibwa kwa Mukama n'akulaganaga mumanyi Martha kola kino kati kibeera eri gwe okuwuliriza eddoboozi ku ekintu webanga kikuweereddwa okukolebwa nga si kibi lwaki oba tokikola ate n'ekirala obeera nga kubanga ebintu bino abatuliraanye muva omulamwa obeera ng'osobola okubeerako abantu abakuliraanye basobola okuyambako n'otuukiriza ebintu ebimu byobeera oyagala okukola nga bino why not so nze kino kintu I can tell you I did not even kyenyinza okuba nga nkoze kuba nti no my presence n'okulaba nti nkituukiriza but it was people abantu ab'enjawulo abampadde amaanyi nagamba Martha we are giving you this Martha we are giving you this in its small capacity netugamba on Easter instead for kubeera eyo nga tuli mu kulya ate bulungi tunywa amabiya biki olugabaneko n'abantu waliwo eyo abatalidde kakoko abatalidde kanyama at least ko kana akatono tukole ki tukalye wamu n'abantu baffe bana abakyala abazze olwaleero ku kirooto so I'm just thankful. Akamessage eri abantu abali mu limelight abayimbi abazanyi ba filimu abalinganga gwe nga alina following asolo yita abantu ne bayambako neta nakikola kikoze otya bawe ku magezi oba message wadde nti eba calling n'abamu beekakabe kale Changes okugamba if you cannot feed like 100 people nga ffe kyetukoze olwaleero kuba leero I think to feed abantu 10 n'okusukawo oba at least ko feeding ayomu baako omu gwosobola okuyamba oyo omu obeera olina kinene nnyo kyokyusiza ku bulamu bwabwe then ekirala sometimes tukola bino ebitu naye ofunamu okusikatira naye okusikatira oyo abasitaani abatayagala abantu bakole ki oyambe ku balala obeereko ekirungi kyotuusa ki ku balala so wofunanga okusikatira gwe sigala ku mission until ngewedde mission until ngewedde kati awo ebisigadde obirowoozeeko oluvannyuma ogambe kati kale kyekibuzeewo kati ate oluddako
okituukiriza ekibuzeeko. Kale andaba nja kuwa amagezi amalala gambo batusobola kukwata musawo okuwaayo sharinga video eno ono muyimbi tu supporting ennyo abantu bemulabe tukola nabo nga bayamba ku muntu omulala because muwuliza music waabwe n'avaayo n'abaddiza ayina ennyimba kyalira omukutu gwe osharinge so ojaba oyambyeko indirectly eri jajja then abeera nga awa abali eno sibe kiri. Yes. Okay. We thank everyone that has blessed us. Nakatono katuwadde okutuukiriza luno olunaku. Nsigadde nze Martha Mukisa, Sisaga. I have new music and let's keep in touch and keep enjoying each other's company. Okay, Black Magic baby. Black Magic baby. Courtesy of Black Magic. Thank you so much. Nina abantu bakunjagaliza buli we tugenda. Kale katweyongereyo maaso. Wow, you must welcome. Hello, Mama. How are you? Share my bed. Happy Easter. How are you? I'm very happy to see you ladies. My mamas. Hey, women have papas. Oh, I'm very happy to be here. I'm so glad to see the work you guys are doing. And I'm so happy to, and blessed. Okubera wano nabo era twasazeewo olunaku olwaleero tuzze tubeereko nammwe wano tubeeko akatono ketusharinga amiina era twakedde nnyo ku makya ne tubafumbira ekyemisana kansubire kitera kuna kigenda kutumala naye kino kyonna tukikoze kyonna tukikoze olw'obusobozi bwa Mukama n'obusobozi olw'abantu kinoomu abasazeewo batuyambe sobola okutuukiriza pulojekiti eno tetumanyi maaso eyo gye kigenda okulaga naye ndi musanyufu tumana namusazeewo ne mujja ne mukuŋŋaana sobola nti no kino kye twateeseza tukole tugenda fena tuyimukire wamu n'amaanyi. Yes, so thank you so much. I'm not going to say a lot, but I guess let us start the eating. Yes. Sister. Yes. Nga tetunnabaako activity esooka egenda mu maaso tulina omukisa okukyaza wano ku Kyoto Mission Charity Organization era nga abakadde bano boolaba awamu n'abato abasinga babeererawo ddala wano abakadde bano bali mu mikono gy'Ekyoto Mission era nga tubadde tubakyazanga buli we tuba tufunye omukisa ogw'ekyo ekiba kiriwo era nga mu bo twatandise n'okubakola mu gurupu nga era waliwo ebintu by'enjawulo ebakola ki bye bakola mulimu abakola emikeeka maama ono yali ku department y'okukola emikeeka oyo aluka emikeeka bulungi nnyo era waliwo abamu ku bo
nga bakola beats necklace ezaffe eza tradition era nga bakola ebintu ddala ebirungi byabalaba amusanga ng'atambula ku luguudo oba ku street oba mu byalo eri abamu babalaba nga abalogo babalaba nga abasezi babalaba nga abaalemwa bye bifaananyi bye bakola ki bye balina naye ne batamanya nti naffe gye tulaga kubanga abo bajja ekigere tukola ki era nsanyuse nnyo omuyimbi nga ggwe okugamba nti kanzire mu bantu abawansi ate embeeko kye mbatuusaako. So our fellow artists mwenna kino kyetuteekeddwa okukola kubanga abantu bano abakadde bano be batuzaalira abawagizi baffe ate abakadde bano be batali tetusobola kugenda mu maaso osobola okumanya ebyaliwo mu 1988 naye ate asobola okubikubuulira kati bw'otamanya gye wava tosobola kumanya naki gy'olaga. So ffe ng'ekirooto mission tuli basanyufu nnyo okukyazaako olunaku olwaleero. Weebale nnyo weebalire ddala okutusuulira omwoyo n'ojja n'otulabako. Yes, ate n'abo ababadde tebamanyi amanya gange nze Martha Mukisa. Ndi mukyala muyimbi abawuliddeko akayimba sango kanga mwawo sango abayagala nnyo naye oli bize muli bize mwembe. So ndi musanyufu nti eno mission bagiyita ekirooto kubanga nange byenkola byatandikibwa mu kirooto. Natandika kyali kirooto simanyi kigenda kuntuusaawa kimanyi kigenda kuntuusa mu bantu ki kati olwaleero ekirooto kintuusiza mu bakyala ab'amaanyi ekiddako bye nasomera Chambogo University era nenkola textile designing and technology ate kuba mirimu bye nasoma bya mikono bya design ate bye mulimu. So nze kimpa omukisa gw'amaanyi okuba nti ndi mu bakyala abakozi abatuyigiriza okukola abaagala abaana baabwe abaagala bakyala bannaabwe so kansubire Mukama ajja kwongera okumpa omukisa okubeera nammwe nyongere nange okubaako byembayigirako nange nyongere okubasakira ebyenjawulo ngendeko eyo nsake nga ndeeta mukiroko. So ndi musanyufu nnyo ndi mukyala mukatuliki era Eastern ya muwendo nnyo gyendi. So ate ndi mukyala ayagala Katonda era namwe mbakutiza tweyongere okusaba Mukama Katonda ajja kwongera okuteekawo embeera ennungi mu bulamu bwaffe. Ndoga tweyongere n'okwagala eggwanga lyaffe n'okwagalana. Kati engoye zino z'olaba zitungibwa abaana baffe betusikiringa wano abakirooto mission era nga abawala n'abalenzi. Tulinamu n'abali mu carpentry eri abasoma era tuyinamu nabo betwajja ku nguudo wabula essaawa zino nga basobodde okufuuka ekyenjawulo era nga bebakola ebyenjawulo byolaba n'ebirala tubijja olwa space biterekeddwa era abasikiringibwa mu kutunga ne bakery ka oven kaffe okalabaako ebya saluni ndowooza obiraba mu luumu y'emu eno yennyini mwe muli byonna ebikolebwa. Then kankutwaleko uze ku bamaama eno then mulimu n'abakwegomba abayindi bo basomere n'abayindi. Soldier. So no studio. No studio volume 24 records. Okay. Mu recording yambo kimu kikola mu. Buli kimu kikola era music yafulumawo. N'abasoma ne basoma ebivuga. Na live band tukola rehearsals. Amanya gange nze Martha Mukisa ndi mukyala muyimbi. Nkimanya wamu muwuliddeko ku muziki wange ninayo kasango kanga mwawo sango ne Eddie Kenzo then abasigadde mumanyi nnyo bize tofaayo ku bye sirina kasaka smile kalina. Ndi mukyala
mukyala musanyusa era ndi mukyala musanyufu kyova era ne mu music nkugamba kasimayiro nkalina so njagala nnyo okulaba nti ne bantu bange bembeera nabo mu ggwanga lyange nabo bali bulungi bali basanyufu. Mission eno bagiyita ekiroto mission. Fena bye tukola tubiva mu kirooto biva mu vision biva mu hope mu faith mu kwagala. So mission eno gye tuliko kirooto mission kyekituufu kyennyini kuba tutambulira ku kirooto. So nsanyuse nnyo okuba nti ngenda kuba nga ngabana nammwe ekirooto kyange okulaba nti Mukama akiyamba kisobole okweyongera okututumuka n'okutuuka ku bantu ab'enjawulo. Kuba bwe tufuna bino ebintu bye tukola abantu abamu balowooza nti tuba tuli eyo twagala kusasamaza abantu. Nedda, naye naffe tuba twagala kukola nnyo bukubirire tufuuke ekintu eky'amaanyi, tufuuke abakyala ab'amaanyi, abakyala ab'omugaso. Kati olwaleero olwokubanga akatono kenfuuse nasobodde okugenda era ne mbasakira mu bantu ab'enjawulo bakinnoomu ne babaako ebintu ebitonotono bye bampadde era bwe bampadde ne ŋŋamba kambitwale mu bakyala bange kuba bakyala kuba kimanyi abakyala bano balina omutima ogwagala, balina omutima omukozi, balina omutima ogwagala okuyiga nga nze. So nga sisobola kugenda ate wantu walala wonna okujjako okujja wano. So njagala okubeebaza nnyo bannakazadde b'eggwanga ne basekazadde gye muli kimanyi gye muli naye leero Easter eno bannakazadde tubasinzizaamuko ku maanyi naye temufaayo. Yes, kubanga gye tulaga omulembe gw'abakyala naye era nga omulembe gw'abaami katuli awo tuli ku minzaani. So njagala okubakulisa nga tujaguza Yezu Kristu olunaku olwaleero. Yazuukidde era naffe n'atuzuukusa. Kyemanyi gwe nabadde aweddemu amaanyi enkya we bukeerera ogenda kuba ng'ogamba waba Yesu Kristu yakomyewo nange kanzeeyo n'amaanyi tweyongera okukola, tweyongera okufa ku bulamu bwaffe era mbakuutira bane mwongere okufa ku bulamu bwammwe. Emmere gye tulya ebeere nga emmere etuzaamu omusaayi. Tukole ku dduyiro, tweyongere okusoma ku bitabo, tweyongere okujja wano tuyige emirimu egy'enjawulo. So mbaagala nnyo era ndowooza essaawa eno nze njagala tulye buli kubanga leero nnaku lwakujaguza. So tuwemu akayimba n'abakyala. Abakyala bayimuke banyenyeemu nga tuyimbamu. Ayimbemu tumuyambeko. Kanene. Akapeera tugende. Kale tugende wekiti. Tofaayo kulye sirina kasa kasimayiro nkalina labu yonyinzirina mutima gudde gwanguyiwa yatorwana mubinema when necessary never deny. Don't do that. Tochikola kiyinza okunzita baby wankwata nnyo ku bwongo wandeka mwaka muwo ikakunira ku mwoyo njagala kunywa ku lwendo naye oba Wangaba bitegeera mutebale dije sumulula leka petetale atalina sentere kadapepali yega sembera setuchekole lero mudido kumubira kanyama kumusito kumujika atalina gendonywe
abalina ebizibu byamboze balaba balina kutuula balina batulaba baza kimumumanja yabagaba kuba ensonga ng'omubiri yagulina era ngenda kubakwatira nja kumuzina owaiwa abaana Sorry. It's okay. bw'ofuna tokweka kintu iweoka mama agana nafuna kukati bw'ofuna tobaawo olw'okwegera Tukube nako n'ebizibu byabwe batusibira mu katale kyokka tegajyoyombesa kuba mu kale abayenesonye kabaka tubikole mawe tali nesembere tubikole omwafunyawo tugende munda kati tugende munda kyokka tegajyoyombesa kuba ati ebweru tumazeeyo kyobalina okumanya ebweru buli omu afunye emmere aliwa babawe abakatuka bawe kale muteekewo kuba omala okuyingira munda teri waliyo omu weereza buli omu afunye Let me bring it outside. weereza ebita uyita nabago awo nabanga bonna buli omu afunye Soda. waliyo atanafuna mmere Soda. Soda. mubite munafuna muyemu era tukwate obubeera banange
tweyanziza nnyo sister mpola abatate bwe bawakweyo yabakulu babadde wa Hello? Kati gwe nkulaga bino ngenda kubannyonnyola mulimu be tumanyidde ddala nga bino babiri mu bwetaavu ate nga aliwo abatali mu bwetaavu tugende mpolampola sitamasa mbadde nga otukulembere I wish you were. Thank you. namusanga ku luguudo nga alunda bicupa nemubuuza ebicupa byalunda byaki nannyonnyola byabeera yantwala gyabeera era nga ewaka embeera yeeyo kale bino abaana bano be babikola era nga kino kyolaba y'emmeeza John tubuulire emmeeza eno mwagikola mutya asooka beeyanjula amannya agambye bampitanasazi jowadde okuva wano bwe kireka mission child organization era nga we mukirabye kye kitongole kiskiring ekiyamba abantu musafa abaana n'abantu abatalina mwasirizi sooka obeebaza tweyanziza nnyo tweyanze banaaleze webalirize mukama abaddezeewo nawe kojje kati emmeeza eno munda muno guno mupiira gwa mmotoka gwe twakozesa then kuno munda waliyo boodi eno mirror then neno wansi eno boodi then kwe twateeka amagulu munda omwo mulimu omupiira mulimu n'obufaliso obugikola kino kyeri okubanga nene bweti then tuteekako lino olugoye eno mirror twagifuuyira ne langi enjeru then tuteekamu zino dots eyo emmeeza yaffe bingi bye tukola nga kuliko bakery okusiba enviiri nono art then we wali ne art omulala kuba tubadde twalifulumizaamuko ng'abantu bangi sister nzikiriza abaana bano bakukwase ekirabo kino ate munange ogende nakyo era tweyanziza nnyo tweyanzege omutima omulungi gw'otulaze omutima omulungi gw'olaze ensi yonna nsubira abayimbi bangi n'abantu bangi bafunye ekyokulabirako mukama katonda akuwa omukisa so kivuddemu bana abakyala because abalinda ali very creative. I love my voice. Thank you so much. Sina bingi byakwogera naye musabe era nja kujamba weeyo omulimu mukolere so thank you so much. Bana abali mukulaba ndoza creativity mugiraba era oba oli eyo osobola okujja wano ku kirooto n'oyongera okuba supportinga n'okuba obusoba wakimanyi design yo gy'oyagala bo ne bagicreatinga ate mu bintu ebitali nnyo bizibu so muyongere okubawagira. Thank you so much. abakyala ekirabo kyange mukirabye Engine. abange jajja okusenya obudde kaddemuko damuko tulire
Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu 07 94 724 oba 07 8 29 52 155.